My name is Jamira Nawunya. I'm an actress from Amatic Entertainment. Babuzako, I believe you're doing well. Right now, njagala kugera ku movie mpya bajita U-turn. Yes, chenyeza kugamba chenyeza kusubira mu U-turn. Should I say it's everything? Kubanga imala ko stress. You know, we tuba tukola zineno movies, there are times otuka no pausing around, you'll be like, yes, this is going to be hotter. This is going to be hotter. But you people, when banjo gira kushigambo U-turn, chimanyenti integeza form ya fe impia. Ebyo kuyiga, mwebili binji dala. As you know, Aromatic Entertainment Company Fuluma Movies zenja ulo na yengu kaka santibuli je fulumiza eba andala nyo ebe singa koko eba deo chitegeza nti toji suwa nyinzo kugamba nti sagala mbelenga kusunila koko eno movie na yengu kakasa ebyo kuiga muli movie njidala. I want you to pay attention ngolaba olime kunyumira bunyumira. This new project U-turn egenda kuba eragibwa ku YouTube channel ya Favor Digital Trust Films nchima nyimuji manyu kubera mjidaba. From Friday, Saturday, Sunday, and Monday. Those are 4 days in a week. Entertainment from the start. You people, thank you so much. Fetuli chetuli because of you. Mkaka santinze na vunya, when I started acting, tewali yari ya mani. Na yene mwunjagala, I definitely thank Aromatic Entertainment inga company okunte kakama nino okunjagala. Yes, na mwatene mwunja nyaniriza bulunji nyo. I cannot take that for granted. Mwavale nyo kutuwa, gina mwavale kwa projects za fe zona. For as long as it's Aromatic Entertainment, wona weri mwera wo tubasima, era tusaba mukama, awaye mwe bilunji. And that is definitely the CEO of Aromatic Entertainment, Director Lua Ahmed. We appreciate you so much. Simanyi obo chimanyi na inga, tukwagalanyo, tukusimanyo, tukusabiranyo, but here the name goes Sir Ahmed Lua Malik Baby Boy. Wado chimanyi nti yutani yamaze da okutekebwa tekebwa erange sawa yona hagenda kuba afulumizibwa wali ku trust filimu ha owerimu wa kutemya kuwabiri ya subscribinga wa kutemya kuwatanda ba kusubscribinga bwecho bokola chimu choka genda wali ku trust filimu subscribinga jangune wana okumusenene wanyana ayugi media oberengo subscribinga anti mubadde mugamba nti banange climax ya tusigala mu climax ya gwa chiche wagenda okutufumbira nkugambye bafumbye chipya kino bafumbye chijobi bwoba wadde otenda climax bwoba gamba nti climax mu butuufu abadde climax kakati ate yutani agenda kufuka yutani gwe kyobo omanya nti guno muzanyo guno mugogwa sinema kino chika kino kyo owamali bwayinza okukiyita nti kisufu kubanga gujudde omukwano gujudde okwagala gujudde ebino nogo buli kyowulira kyonna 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 nga wandike taze gwe bayita stress kira hey obadde olina ka stress katono nnyo kakati gwe tula butuzi wansi kagenda kuba kagwawo obadde okola buli kyokola n'owuliranga mu butuufu wetaga okuwumulako belene w'owumulira wumulira ku trust film esawa zigenda kuba bbiri olunaku lugenda kuba lwa kutaano ennaku z'omwezi nga satu yutani agenda kuba ajibwako akaki akawuwo gwe nkugambye nti subscribe ng'ogenda kwerabira ku bana bawala aba Aromatic Entertainment wamu ne bana balenzi bali mu kuzannya oba mbayite baki kuba ku bwaka fulu basuka wadda dadada naye nga mu byonna nsooka okwebaliza ddala omukulu Ahmed Luwowa atula n'ajiya n'agamba nti nedda kanjiya emizannyo gino nsobole okusomesa eggwanga nsobole okuwa abantu essanyu ate nsobole n'okumalako abantu stress obadde okimanyi nti emizannyo gino tugiraba ne tusanyuka ate ne tumaliriza nga tuyizeemu ne stress ze tubadde tulina ne zibeera nga zituvuddeko kakati nno oba obadde ogamba nti ha climax mbadde munaabirangalo n'entula ku meeza
kakati nno nabe ngalo nebigere oterere olindirire yutani nkugambye bakayise yutani kagenda kufulumizibwa lunaku lugenda kuba lwa kutano wali ku trust free munga kagenda kuba kalagibwa olunaku olwo kutano olwo mukaga olwe sunday ate no olunaku olwe monday eranga kaba kagenda kutekebwayo esawa meka esawa biri ezekiro bakayisani nkugambye bakayise yutani gwacho bakola kwe kuumira kumukutu gwani gwa you trust frames na omusenene wanyana yugi media tugenda kuba tubawa updates tugenda kuba tuba reviewing ira eranga bujewe tubade tutambula musirizi kijja kugwa climax acha the junction nsobedwa zona zona na kakati ne yutani tugenda kuba tutambulira dalafe na chamba kusaba mkwano we kumire kumukutu subscribing commenting liking video atera osobole no oberengo jisayalinga no jisayalinga anti nata naba kutegera anti trust free mu yafumbye HP asobole okutegerera yeteketeke alindirire olunaku lwegendo kubanga efulumya omuzanyo gwaffe oba series yaffe eya you tani be prepared esawayona ekizimba kigenda kola ki kigenda kwabika.